mbabuzaako mwenna mugamba mutya kansuubire muli bulungi. Funye abaami bawerako nga bajja bagamba senga ayogerako ku ky'abakyala abana abasika enfuli empanvu ennyo. Bo balowooza bebabiitiriza ennyo kwe kusika. Oyinza obbisika nga biwanvu nnyo weebati naye nga tebirina mugaso. Jasinga bikola kimu kyakukola ki kyakuwanvuwa. Tekiringa n'omwami obeera n'omukira omuwanvu naye nga tamanyi gukozesa. Ate abasajja bannumba kasambogerako. Kati omukyala kasita obeera n'ebifulifuli ebyo ebiwanvu ebyo. Enfuli empanvu si nnungi. Ontegeera mukwano. Twagala tumanye sayizi ki ey'enfuli omukyala gy'oteekeddwa okusika. Abalongo baffe abo balina kuba nga benkana wa. Abaffe gw'olowooza w'osika ebiwanvu ennyo n'olowooza nti nnooyina. N'otambula nga wenna mu mpale bikumazeeko emirembe. Si birungi. So mulaba buno obukoola bw'enkutte buno kwe tugenda okugereza gw'omukyala ali eyo. Andaba njagala omanye sayizi ki ey'enfuli gy'olina okusika. Enfuli bw'ebeera ngazinga kano akakoola kirungi nnyo. Kano akakoola mukalaba? Enfuli bw'ebeera ngazinga kano akakoola kirungi. Kati teyina kubeera mpanvu nnyo bw'eti kuba kano akakoola kawanvu. Bw'obisikira n'obituusa eno yonna munnange oba ofubye ennyo. Okitegeera munnaaye kayina kubeera haafu. Wano kati kankasale ogenda laba we kakola ki we kenkana. Mukimanye nti n'enfuli empanvu si nnungi. Si nnungi kano we kati kabeera kakola ki kamala. Tosika bintu binaamalako mirembe. Omusajja n'abeera ng'akuzina enfuli ate n'ekola ki n'emusookayo. Ogenda owulira ng'akasikira eri munda n'okola ki n'olumizibwa. Ontegeera ddiya? Sika obuntu bwo nga bumpi. Ng'omusajja singa akuyingidde bw'ati munda bw'obusigala bbali nga bukoze eki nga bumukutte. Nze ngamba bwe bulungi nnyo ate bwe munyumira n'abaami baffe okukola ki okubeera nga babunuuna. Bw'obubeera mutama ng'abuzanyisiza muli mutama weebuti nga bumpi bulungi kibeera kimukolera naye bino ebiwanvu biyinza n'omugenda mu kamiro ne bimutuga n'akolola. Olaba waakololera mu buwalayo. Omusajja ne waakololerangayo wensibanga bbiri kati kasayizi k'enfuli kalina kubeera weekati. Just olina zimaintainingira awo. Olina zimaintainingira awo nga mpanvu naye nga si mpanvu. Naye ng'obugazi kagazi nga kenkananga kano akakoola kano nga w'okalaba. Gw'omukyala ayina akakoola bwe kati ng'abalongo bwe balinga akakoola kano big up gy'oli weebali kubeera mukyala amanyi bintu. Mulekere awo okusika enfuli empanvu ennyo tezinyuma si nnungi. Bimalako n'emirembe. Bimalako n'emirembe eri omukyala gw'osanga nga yabisika byonna byonnaye nga waakutamawo ati birengejja n'ebitamu si birungi. Naye bw'obeera ne buno obufuli nga bumpi akajanjaalo kayina pusiyo buwalayo erina amatama amalungi. Ne buno obufuli buno nabo nga bumpi bwe buti jasinga bufulumyeyo naye nga si nnyo. Kugambi omusajja bw'aba akuyingidde ng'ayingidde bw'ati zino enfuli zisigala bbali nga zikoze eki nga ziyimiridde so tebigwa kugga eno weebati biba bikutte mukulu ono bimukwata ate musajja ogenda owulira ng'awulira n'obunyonyogezi. Kati gano agawanvu go gaweeri gesuleyo gannaggamba musika obufuli butono nnyo. Abasinga temumanyi ddagala lya nfuli lisikane lyanguya mangu. Eriyo nfunye abantu bangi abangamba nti nno basikisa obuwundo. Nti nze senga bangamba nsikisa akawundo. Akawundo kalaba kiro. Tekalaba misana. Ko kennyini bw'oba okatunuulidde tekayinza nakunyumira. Gwe wenna ali eyo nga wasikisa akawundo. Omuntu n'agamba muno sikisa akawundo. Manya eri kyakwagala. Kubanga akawundo kiba kisiraani. Era omukyala asikisizza akawundo gw'osanga nga talina bufumbo. Ng'omusajja ono amwagalako n'amuleka wali n'oli n'amwagalako n'amuleka wali. Just because okozesezza ki
akawundo sikalunji atenda mu abantu abettima mulekera olagirira abantu eddagala kubanga eddagala eryo noli mulagira ngagena bikozesa mu bitundu bye ebyekya abamanya kye bina ebitundu ye buli kimuke kati bwobewuwo bwobisiranya waneeno mu ntandikwa oba omutidde obulamu bwe bwonna bwonna obw'oku nsi mbagambye efuli musike bwezi temuddamu sika bintu biwanvu omusajja yasinsa awo meseji nangamba munaye senga ebintu ebiwanvu ebyo bitutama ate bwo boogera kati bwe muwase mwogera nammwe mwogere mugambe emikira emiwanvu egyo ekitalina kye gikola gitutama abeera nakyo neyeewaana naye wana n'agamba nze nnina si onyooma naye nga tamanyi kikozesa koletamayo bulungi ibeere ddene n'enfulizo zibeere nga ziri mu sayizi ennungi sala kakatiko bulungi obeere nga olabika bulungi omwami wajja kulabako anyumirwe agambye bannaayo omukyalo ono kuse erina amatama enfuli kyekyo eno yonna yonna wayonjo golooza aba agenda kukola ki swiiti oyina banange swiiti swiiti kintu kikulu omusajja nala kuziralaga munange owooma weebale kuwooma buwala weebale kukola kino ngota weera ssanyu naye omusajja n'amaliriza bwati nadde eri neyeebaka n'okufuuta n'akufuuta naye nga talina n'ekimu kyakoze kyakugambye manya kibulamu kibulamu waki tojja nenkuwa swiiti muyiga okozesa eddagala ly'obutonde kubanga teririna side effects bw'oba tobimanyi jangu ewange bw'oba obimanyi weebaze katonda nti okola ki nti obimanyi okitegeera mukwano gwange omulaba gubadde nti tumanye sayizi y'enfuli gye tulina okukola ki okusikisa gw'atakolanga atasikangako jangu kuwa eddagala okole ki osike atasobola kwesika jangu naawe nkusike nze mbikola ate mu nnaku ezo taano ennungi tuba tumaze nga tolumiddwa osobola n'okuva ewange n'ogenda ne bakuzina naye nga tolina peeni yonna yonna gy'okoze ki gy'ofunye jangu nkukoleko bulungi nnyo jangu nkuwe fulu pakeji omwami walekerawo kompulayininga tajja kwenda bino mu omusajja takuwa lwaki takuwa ng'ate gwo ogimuteerawo yonna yonna n'ogimuwa neetoba yeetobye bulungi nnyo esammula ekola buli kimu naye nga takuwa akuviirako awo kitegeeza te si ya mikisa okitegeera jangu tugitereeze bulungi nnyo omwami asiimire eddala agambe munnange weebale kwefaako weebale kunoonyereza biri kuki ku mulembe bino bye tubagamba nze senga mabiriza neetaaza ojja kunsanga ku Majestic Plaza level 2 room number 14 enamba yange y'essimu eri 07 04 73 71 14 jangu nkuwa ebirungo anti nze nnanyini ebirungo bw'oba oyagala okukakasa mubuuze sijja bba mugamba naye mubuuze ajja kukubuulira ekiri wansi awo ojja kitegeera mbaagala nnyo mubeere bulungi.